Hello Uganda, my nabali yeyo. Happy New Year's, my nabali Uganda, tuli anu America na inga tuba mesenga. Ganze Skywizi yokuwa na inu mu America nzaba kulisa na inga ngamba. Bade nyina wama obaka ba njaga luba, my nabali yeyo. Njaga lubaga mambuno, shuwa ngea Huge Music TV genda kudako. Ngeenda bantanso kudamo from presentinga. Gana ye songa rachi na lina kuma kupresentinga kubanga ze presentinga mauli ye gaba yembi. Gata mauli ye gali gata nsokunzi kwa kubanga chone chali chitusewe Uganda nga sichimani. Gama mauli ya agali uo, mauli ye gali ga busegu. Mauli ye gali ga busegu gona agali wonga. Na yate nse siri mkupromotinga music wa Uganda vene mbusegu. Siche ndi mkola. Ndi mkupromotinga music wa Uganda so that we go somewhere, right? So na stopping of college kwanze sagala kubanga promoting amuntu alina chintu chakoze cha busego skipping on nga promoting no wo college chintu echetagibwa okwogerako enchogerako wo college chintu echetagibwa okwogerako si chogerako bintu bya desire zinda zari bichi sagala byogera kera sigenda byogerako era sijja kola wadde ne video nemu ebyogerako kubanga tuli mukugeza ku promotinga aina ekirala siche kine kinche mwagala abana wa mwate myaka emira abajenga balaba kitegeera so nze siri mukola kintu we kito promotinga music watu nze ndi mukola kintu kirala anyway tugende maso musanyo okwanga fana na bwentu kubanga mbadde obudde bwa kiro ngenda kweba kera ndi mu night kati nenga chemba dentegeza okubaga mambo ngenda banzira mokola okpresentinga ngera njagala okubanga mbaweleza nga mfulumya video nya buli wiki ku Monday ngenda banfulumya ku rock 3 ku rock 5 ne ku Sunday oba ku Saturday nenga videos nenge jengendo zikolamu njaba njogera ku bintu ebya Uganda music fashion yeri mu music w'abantu aba music Uganda empisa ne promotion webintu je bigendo bane ebintu webitu mukitegeya naye nga chemba demba gamba mwenna sigenda ku promoting oba kwogera ku muntu akola kintu kiteetagisa ekyo kyonda yide sigenda kikola n'ekirala ekintu ky'okuba n'abanna Uganda bakola video zigenda ku YouTube okubanga ekintu kino kyatandikibwa Eddie Mezaya mwena mmanyi ye yatandika ekintu kino ze by the way okutandika ekintu kino nali simanyi Eddie Mezaya yani nali simanyi Peng Peng yani na Eddie Mezaya yakitandika do ne Peng Peng nadirira Peng Peng yali omuntu okubyo kitandika nze nagendo kitandika then waitawo emyezi nge esatu nindi okandaba Peng Peng we nalaba Peng Peng then nindi okandaba Eddie Mezaya nenga we following ebintu byabwe nengena nenda ba videos abo zibaso okukola nga Eddie Mezaya yasoko okukola Peng Peng enaddako nezirira waliwo n'omulenzi omulala Uganda yowo kuna then ne waberawo oshikato ya oshikatoba oba yoyo then waliwo n'omulenzi omulala naye abasigadde muina videos zemukola test tagiso okubanga tuyombagana we tuba tuyombagana teri kigenda yitawo kamba buli ekintu ekiri wano abazungu bano lwaki bo balina sente nyingi kwe kubanga bo bayambagana omuzungu akola ekintu n'ayamba na famire ye ekola ekintu kyekimu basobole yitamu bafune ekintu ekikola kyekibazimba n'ekiri ku muddugavu omuddugavu tayagala yiyambagana omuddugavu tayagala yiyamba ne waba yamba kalamu jinne tayagala yiyamba yesonga lwaki tetugenda vayo ne we tutandika okukwatagana wamu ne tuyambagana tugenda tutandika okuvaayo ngera ebino ebisigadde ngenda byogerako mu vidiyo gye naaba nkozeko abayimbi be Uganda okubanga tebavaayo eno ye chance gye tuyina okuvaayo lagensi ki kye tusobola Eddie Kenza avudde yeno ye chances gye tuyina bwe tuba tetugikozesa kati tetugenda vaayo kubanga guno omwaka oguwedde bantu bangi abazze mu Uganda era bangi ne tukola ki ne tubalaba ne mukozeewo ki eyo chance gye mbadde muyina okukola n'abayimbi abo kola vidiyo nabo oba kyetagisa ki twandibadde tukikolawo kubanga bintu bingi nnyo njabambi banyonyola mu maaso awo n'ekirala
ekitandise okubanga kindeetera okusikatira mukola video zino kwe kubanga wabaawo abantu abajja ne babuukira abantu abakola video west ne batandika obavuma ne bakola ebintu ebityo naye nga nze nga wendi sirina okutandika lutalo na muntu yenna nyinasigala ku kintu kyenkola okubanga nkola ekintu kyenkola kiteeke mu maaso era mubamwera abantu abawandika ku video zange ku YouTube ne bayomba ne bakola ki ne bawakana gw'omuntu eyawakana ku bintu bya Walker Gwe nasooka okukola ku bintu bya Walker Gwe emyezi emeka myezi munaana emabega nabiwandiika ne ku luyimba lwa Walker Gwe yakubira Rema mwena ne muwakana ne munvuma ne mugamba mbu Walker Gwe tasobola kwagala Rema ne biddamu ne bifuluma nga ya yamwagala biki byonna naye nga ekintu ekiriwo mbu tetwagala kukolagana ensonga lwaki tetuvaayo naye nga buli omu ngenda kutandika okuddamu okukola video zino ziveeyo n'ekirala muwagire ebintu byange mufollowinge ku Instagram skywiz25 kiri skywiz25 mwena mufollowinge n'ekirala ngenda banfulumya video mugende ku shang gye bayita UG Music TV tugenda tutandika season 2 omwaka guno gutandise era video esooka egenda fulumya enkya ku makya eno bwakiro naye ngaera ejja befuluma nga bbiri ya bulinga bbiri kati kubanga budde bwakiro naye nze ntunula anyway naye nga kye kyenjagala obbagamba tulina oyambagana tulina okukolera wamu ensonga lwaki tulina okuba nga tukola wamu tuveeyo naye nga kyekyo kyokka kye mbadde nnyina obbagamba era ngenda kuddamu nkole video zino ng'era bambi badde nsaba buli alaba evidiyo eno agisharinge n'omuntu omulala basobole mmanya eno information gye mpadde tuyambagane tuveeyo bwe mutanyamba nange mba sifuna maanyi gakola vidiyo ndala kubanga mba nnyina osoma mba nnyina okkola mba nnyina okkola biki ekitegeera naye nga tulina oyambagana n'ekirala kyekyo mundowooza naye nga kyekyo ka kye mbadde mbasaba tukwatagane nga bannayuganda tulekerawo okwevumaavuma tudde mu kuyambagana abalala baagala funa fame kwokutandika okukola vidiyo zino bo baagala fame ne batandika yiyomba bavuma abalala naye nga ekintu ekyokola kijja kuddira backfire oba abaana abo bagenza uganda bagwe kennyini ng'ogenza uganda basobola bakola ekintu ekibi olw'ebintu byoyogera ku intaneti naye nga tubeere mu ngalo ennungi tukole ebintu bino mu bulungi tuleme kukola ebintu bino mu bubi oba olw'okweyagala funa fame bino ebintu tubikola lwa bwagazi lwa kintu kyetukola uganda ng'era mulimu n'abayimbi bentuukira nembaga nsobola obbayamba ekintu kyabwe okuvaayo naye ne batansikiriza mukuba abalaba mwana muto yayakola kiyabagamba naye nga nze nsobola obbaconnectinga nze mbasaga njogere na muntu gwe mbaconnectinga naawe kubanga nkimanyi oba tojja kukkiriza bye nkugamba naye mba njagala gwe kennyini nkuwa ennamba okole kiwa omuconnectinga oyogere naye musobola okukola ki kuba ku kyemukola naye abantu abamu tebansikiriza olw'okuba ndi mwana muto naye mbadde nsaba buli ala vidiyo eno ogisharinge ku Facebook osharinge n'emikwano gyo nabo basharinge tusobole okukola ki okuyambagana nze skywiz okuva wano mu America Richmond Virginia Happy New Years mwena abali e Uganda abali e Sweden Dubai Russia Canada Switzerland China Hong Kong mwena abafani bange mbalaba ku Facebook YouTube badde nsaba mufollowinge ne ku Instagram skywiz25 njaba nsobola balaba peace out.